Amatendo amajjuvu agataliimu bukendeevu bwonna nga g'oyo ow'ekitiibwa subhanahu wa ta'ala eyatulagira okumwesinza mu bw'omu bwe nga tetumugattikako na kintu kirala kyonna, era ye yatulagira okubanga ibaada yonna gye tuba tukola tulina okugikola nga oluubiririddemu kusiimisa ow'ekitiibwa subhanahu wa ta'ala. Asaanidde okwebazibwa oba okwebazibwa ow'ekitiibwa subhanahu wa ta'ala okutulondera eddiini eno. Nenzirako okusalira ku mubaka waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi kana sababan lihidayatina, eyali ensonga enkulu nnyo ku kuluŋŋama kwaffe era n'okubeera kwaffe ku kalimatu tawhid au kalimatu shahada. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، baganda bange ab'ebitiibwa, atugamba owekitiibwa subhanahu wa ta'ala: Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fataala Allahu lmaliku lhaq. Owekitiibwa subhanahu wa ta'ala yatutegeeza mu aya ey'ekitiibwa: afahasibtum annama khalaqnakum abathan, mwe mulowooza nti nze owekitiibwa subhanahu wa ta'ala nabatonda nga siina kigendererwa, nabatonda nga nninga azannyirira? La, nina kulwaki nabatonda, oba nina ensonga kulwaki natonda abaana Adamu. Era ensonga eyo yaginnyonnyola kama huwa fi surati Dhariyat, qal wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, nti saatonda majinni wadde bantu okuggyako nabatonza ensonga emu yokka, kunneesinza nze ow'ekitiibwa subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo baganda bange ab'ebitiibwa, Allahu subhanahu wa ta'ala atulaga nti ekigendererwa ekinene ku lwaki yatuteeka ku nsi kuno, oba ku lwaki yakutonda ggwe Abdallah oba Hafsa, kimanye nti ensonga yali nti olina okujja ku nsi kuno kusinza wa kitiibwa subhanahu wa ta'ala, kubanga abakwagala wa kitiibwa subhanahu wa ta'ala teyandikutaddewo ku nsi kuno n'ateekawo omuntu omulala. N'olwekyo olina okutuukiriza ekigendererwa lwaki owekitiibwa jalla jalaaluhu akutadde ku nsi kuno. Ye nga ye takutaddeeko kweyagalirako oba kola gwe bikunyumira, aa, akutadde ku nsi kuno okole ye byayagala, si nti gwe okole byoyagala. N'olwekyo tuteekeddwa okuteekayo obwongo bwaffe n'amatu gaffe okuwuliriza byonna ebiba bitusomebwa oba bamashaikhi nga ababadde wano bonna bazze ku kigambo kimu: la ilaha illa Allah. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Mugambe la ilaha illa Allah oba munywerere ku kigambo la ilaha illa Allah osobole okwesiima ku nsi kuno, era ng'olina okwesiima okw'enjawulo kw'ogenda okufuna inda Allahi subhanahu wa ta'ala, eri mu maaso g'owekitiibwa jalla jalaaluhu. Baganda bange ab'ebitiibwa, omusomo tuguwulidde gwe tugenda okusomako, naye kathiru min annasi, abantu bangi, yalam anna Allaha wa rasulahu amara bi awamirin wa yarifunaha. Bantu bangi bamanyi nti mazima ddala owekitiibwa subhanahu wa ta'ala n'omubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallam balina ebintu bye baatulagira. Waliwo ibaada Owekitiibwa Jalla Jalaaluhu ze yatulagira okutuukiriza n'omubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga kwotadde wayalamuuna, era nga abantu bazimanyi nti Allah yatulagira okusiiba, Allah yatulagira okusaddaaka, okukola hijja ne ibaada ezisigadde endala. Wayalamuuna anna Allaha wa rasulahu naha an umurin, era bakimanyi nti Allahu subhanahu wa ta'ala alina ebintu bye yatuziyiza okukola, wakadhalika n'omubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nga bakimanyi nti Allah yagaana shirik, bakimanyi nti Allah yagaana okulya ddiba, yatuziyiza okukola obwenzi n'ebifaanagana ng'ebyo. Naye lakinahu la yadiruuna bidiqqatin ma alladhi yajibu alayhim nahwa hadhihi alawamir wannawahi, naye abantu mu butuufu tebamanyi mazima ddala nti bino Allahu subhanahu wa ta'ala byeyatulagira tulina bikola batya, tulina bikola mu mbeera etya, era ne bino bye yatugaana tulina byewala tutya. N'olwekyo al-Imam Muhammad bun Abdul Wahhab alayhi rahmatullah ladaihi risala qalla man ya'lamuha. Sheikh Muhammad bun Abdul Wahhab alina ekitabo, batono nnyo abakimanyi nti alina risaala eyo. Wa qalla man yudarrisuha, era batono nnyo abasomesa ku risaala eyo oba ku bubaka obwo, ekitabo ekyo ekya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alayhi rahmatullah. Ekituufu tumanyi nti alina ekitabo kye bayita Usulu Thalatha, tumanyi alina ekitabo ekiyitibwa Qawaid al Arbaa, Kashfi Shubuhat, Kitaabu Tawhid. Yali mukambwe nnyo ku nsonga ya shiriki, naye alina ekitabo kye yawandiika ng'ekitabo kiyitibwa Wajibu Labdi Idha Amarahu Llahu Biamrin, Wajibu Labdi Idha Amarahu Llahu Biamrin, ekyetteeka ku mwana Adamu okukola singa Owekitiibwa subhanahu wa ta'ala aba alina kyamulagidde okuteeka mu nkola, oba nga alina ensonga gyamulagidde okutuukiriza. Baganda bange ab'ebitiibwa, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alayhi rahmatullah mu risaala eno, risaala yali nyimpi nnyo, era yakola samale omutono ennyo, naye ng'asitudde obubaka obunene nnyo bw'oteekeddwa okutegeera leero, nti olina ebintu by'okola, naye bambi oyinza okuba mu bali abagenda okutuuka ku lunaku lwa Kiyama mu maaso g'Owekitiibwa Jalla Jalaaluhu nga wakola bye wakola, naye ate ng'Owekitiibwa Jalla Jalaaluhu abiraba nga ataakola. Tayib, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alayhi rahmatullah qal idha amara Allahu al-abda bi amrin wajaba alayhi fihi sab'ata maratib, nti Owekitiibwa Jalla Jalaaluhu bw'alagira omwana Adamu okukola ensonga yonna, kimanye gwalagiddwa oteekeddwa ibaada eyo okugitambuza mu miteeko gino musanvu. Ibaada eno bweba sola, bweba zaka, bweba oba ibaada yonna, sadaka wa ghairuha, wogikola kakasa nti ibaada eyo erina okutambulira mitendera musanvu. Wajaba alaihi fihi sab'ata maratib, yasooka n'azireeta nga azikuleetedde zonna mu bumpimpi, oluvannyuma n'azinnyonnyola emu ku emu. Yasooka ne almartabatu lula, alilmu bih, alilmu bih, nti Allah subhanahu wa ta'ala bw'abanga akulagidde ensonga, bw'aba akulagidde ibaada yonna, Kyoteekeddwa okukola okusookera ddala kusooka kugisoma na kugitegeera, kubanga tojja kuva eri oyagale kusaala nga ggwe bw'oyagadde, nti gwe ozze mu muzigiti oyagala kusaala ng'otandikira ku sujuudu nga bw'oyambuka, nti gwe oyagala ekisiibo kyo nti oyagala kusiibako paka sawa 7. La Abdallah, oyina okusoma ibaada eyo n'osooka n'ogitegeera nga tonnassa mu nkola. Almartabatu lula. Almartabatu thaniya, omutendera ogwokubiri, ibaada eyo mahabbatu, oyina okwagala ibaada eyo. Tutegeeza ki okwagala ensonga eyo? Nti Allahu subhanahu wataala bwakulagira ensonga ng'olina ogikola, togikola nga weekaka. Aa, oyinza obutagifunamu mpeera. Igwe nga gwe towulira nti oyagala kusaala, naye ate muli owulira nti okusaala nze kwantama, naye kaŋŋende male gasaala busaasi. Akhi lkarim, bw'oteegendereza ibaada eyo nfu. Almartabatu thaniya mahabbatu, olina okwagala ibaada gyokola. Faqal almartabatu thalitha alazmu ala alfiil, ibaada eyo oyina okumalirira okusalawo ogikola. Nga tonnagikola, sooka oleete nniya. Okusookera ddala ogitegedde, ekyokubiri ogyagadde, ekyokusatu ogireetedde nniya oba oyagadde okugituukiriza. Tugambye ekisookera ddala alilimu bih, oyina okusoma ibaada eyo okugitegeera, tomala gagikola nga gwe bw'oyagala. Olina okusooka n'otegeera ibaada eyo nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yagisomesa atya basahaba, nange bwenteekeddwa ogikola. Kyekisooka. Ekyokubiri mahabbatu, olina okwagala ibaada eyo mu mutima gwo. Tokola nti buwaze nti bankase, Allah nkase. Aa, yagala ibaada gyogenda okukola osobole okugifunamu mu maaso g'owekitiibwa subhanahu wataala. Hatha laisa kalami bal kalamu sheikh, ebyo si bigambo byange n'ebigambo bya Sheikh Muhammad bin Abdulwahab. Almartabatu thalitha alazmu ala lfiil, oyina okusalawo ng'omaze okutegeera n'okwagala, salawo omulimu ogwo gwogenda okukola. Ekyokuna al amal, oluvannyuma goberezaako okukola ibaada eyo, bweba sala awo saala, bweba zaka awo toola, oba hijja awo kola, naye ng'omaze okutuukiriza emitendera egyo. Ogwokutaano kownuhu yaqau ala almashrui khalisan sawaban, olina okukakasa nti ibaada eno gyendi mu kukola nkikola nga ngikolera wakitiibwa subhanahu wataala kugifunamu mpeera mu maaso ge. Ekirala nti ngikola ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yagiyigiriza mu sunna ze, singa gwe bwe wandibadde oyagala ogituukiriza. Ekitegeeza nti qala nabi sallallahu alaihi wasallam sallu kama raaitumuni usalli, musaale nga we mundabye nkola kiri, nge mundabye nsaala. Ekitegeeza nti olina okukakasa ibaada eno na erimu kano akalombolombo akokutaano, ate nga akalombolombo akokutaano oba omutendera guno ogwokutaano gulimu obulombolombo bwa ibaada bbiri, al ikhlas walmutabaa. Tayib, almartabatu assadisa atahdhiri min fiili ma yuhbitu, okwewala ennyo okukola ensonga yonna esobola okumenyawo ibaada yo oba esobola okusaanyawo ibaada eyo gyoba okoze. For example, oyinza okuba nga ova kusaala Oba osaddaakidde omuntu, naye omusaddaakidde oyagadde okumwogerera n'okulaga nti omuyambye, abadde muyala nnyo, abadde talina. Olaba ibaada yo woogyonoonye. N'olwekyo atahdhir min fiili ma yuhbitu, okubeera omwegendereza ennyo ku ibaada gy'oba okoze, okutya okugyonoona. Bangi tugenda hijja, naye ate oluusi n'okomawo ate n'okola ebyonoona hijja yo. Hadari, hadari, wegendereze akhi lkarim. Almartabatu assabia, esemberayo ddala, athabatu alaiha, okunywerera ku ibaada eyo, okunywerera ku ibaada eyo paka owekitiibwa subhanahu wataala wakujjulula mu bulamu buno obw'ensi. Thumma alimamu alaihi rahmatullah yayagala annyonnyole kimu ku kimu, netugenda okuyisa mu bufunza olw'obudde nti bamashayikhi bangi nnyo. Yagamba alula alilmu bih, qal idha arafa alinsan anna allaha amara bitawhid wa naha an lshirk, au arafa anna allaha ahalla albay'a wa harrama alriba, au arafa anna allaha harrama akla mal alyatim wa ahalla liwaliyihi an yakula bilmarufi in kana faqiran, wajaba alayhi an yalama almamura bih wa yasala anhu ila an yarifa, ويعلم المنهي عنه ويسأل عنه إلى أن يعرفه. Atugamba Imam bun Abdulwahab alaihi rahmatullah nti idha arafa alinsan anna Allaha amara bitawhid wa naha an shirk, omuntu wosooka n'otegeera nti mazima ddala owekitiibwa jalla jalaaluhu yatulagira tawhidi, okumwawula mu bwomu bwe nga tetumugattikako kintu kirala kyonna mu ibaada ye yonna gye tukola. Aw arafa, idha arafa alinsan anna Allaha amara bitawhid wa naha an shirk, nti yatulagira tawhid ate n'atugaana shirik, okusemberera shirik. Aw arafa anna Allaha ahalla albay'a wa harrama riba, oba n'ategeera nti omubaka sallallahu alaihi wasallam n'owekitiibwa jalla jalaaluhu yatulagira okutunda naye ate n'atuziyiza riba mu kutunda. Au arafa anna Allaha harrama akla maala alyatim, oba n'ategeera nti omubaka n'owekitiibwa jalla jalaaluhu baatugaana okusemberera emmaali y'abamulekwa okugirya, naye ate nakkiriza oyo akuuma emmaali eyo okulya ekisaanidde, okulya ekisaanidde, inkana faqiran, singa aba mu bwetaavu. Wajaba alaihi an yalama almamura bih, kati awo ekikkakatako oba oyina okunoonya okumanya ku ibaada eyo gyogenda okukola. Oyina okugenda n'onoonya sheekhi n'osoma n'otegeera nti ŋŋenda kusaala oba nsiramuse, naye biki ebigenda okunzija mu busiraamu singa mba nsiraamu, singa ndeese tawhid. Wajaba alaihi an yalama almamura bih, kati awo ekikkakatako kusooka kutegeera ekyo Allah kyakulagidde. Wayasala anhu ila an yarifa, oba tosobodde kutuukirira bamashaikh mu bifo bye basomesezaamu, buuliriza ku ibaada eyo kwoyo akusingako osobole okugikola ng'otegedde kiki kyokola. Era wayalama almanhiya anhu wayasala anhu ila an yarifa, era oteekeddwa okutegeera Allah kyeyagaana okukola n'okukibuulirizaako ennyo obutagwa mu nsobi eyo. Bw'abanga Allahu subhanahu wataala yatwegesa shiriki, noonya biki ebisobola okungwisa mu shiriki, nti okweragula, okweraguza, okweraguza kusobola okusuula mu shiriki n'ebifaanaganako ng'ebyo. N'olwekyo ikhwatu lkiram, baganda bange ab'ebitiibwa, tulina okunoonya okumanya, okutegeera eddiini yaffe, oyagala toyagala. Kyova olaba era yagenda mu maaso n'agamba fa aktharu nnas alima anna tawhida haqqun washiriku batilun walakin arada anhu walam yasal. Abantu abasinga obungi bamanyi nti tawhidi ge mazima, shiriki bubuze, naye ate besambye ilimu, besambye okusoma. Walam yasal, ate n'atafa nayo kubuuza nti shekhi, bwenkola kino mba nkyasigazza tawhidi? Agamba nti ibaada tukola gwe n'olowooza okola, kumbe eri mu maaso g'Owekitiibwa Jalla Jalaalu tolina ibaada yonna. Kulwaki? Kubanga tosoose kunoonyereza ku ibaada eyo gy'oliko. N'olwekyo akhil karim, wegendereze ng'okola ibaada yonna. N'agamba wa arafa anna Allaha harrama riba wa baa washtara walam yasal. Era omwana Adamu asobola okubeera awo ng'amanyi nti Owekitiibwa Jalla Jalaaluhu yatugaana riba, naye atunda, agula, tafa nayo, tabuuza, naye wemba nkoze bwe nti mba nnyingidde riba? Looni ono ekituufu mba nnyingiridde riba? Ye akola bukozi, naye ng'akimanyi eddiini yaffe yatugaana riba, naye ate tamanyi riba yaliwa, enguzi ngiyingiridde ntya? N'olwekyo ebyo byonna biva ku ki? Biva ku butamanya ddiini yaffe. Olaba woogwa mu mbeera eyo nga tomanyi, n'olowooza oli ku kituufu, kumbe ng'oli ku kikyamu. N'olwekyo ikhwatu lkiram, alilmu alilmu, olina okunoonya okumanya. N'agamba wa arafa tahrimu akli maala lyatim. Era bangi bakimanyi nti Allah yatuziyiza okulya emaali y'abamulekwa, abaana bafiiriddwako bazadde baabwe, naye ate wabaayo nti nga agikuumye etaata w'omuto oba kojjaawe, ab'eŋŋanda ab'okumpi, naye ate ng'akimanyi, naye ate Allah yanzikiriza okugiryako, naye ate n'agiddako n'agirya nga tabuuzizza nkigero ki kyemba nnina okulya singa mba ndi mu bwetaavu. N'olwekyo n'agwa mu zambi eddene ng'eryo. Ikhwatu lkiram, alilmu, tulina okusooka okumanya ibaada gy'ogenda okukola. Sooka ogisome, awo olyoke olumbe ibaada eyo. Naye kasita otagisoma, ogenda kukola ibaada nga tomanyi na buzito bwayo, kubanga omala gakola. Olaba abantu basaala busaazi, naawe goosaale. Olaba gwe woosaala emyaka 20 nga tolinaako swala wadde n'emu ntuufu. Wallahi, ebbanga lyomala nga osobola okugenda ewa sheekh n'akusomesa, oba ng'osobola okubeera ku mutimbagano n'owulira asomesa esswala, n'otafa nayo kuteekayo matu waayo obudde ku ibaada eyo, newoogikola emirundi 1000, mu maaso g'Owekitiibwa Subhanahu Wataala eba nfu, kubanga togikoze nakumanya nakugitegeera. Tayib, ikhwatu lkiram, Imam Al-Bukhari alaihi rahmatullah mu kitabo kye ayina baab, omulyango, yagamba nti baab alilm qabla alqawl walamal. Baab, omulyango ogwo, yagamba nti alilm, okunoonya okumanya, okutegeera kukulembera ebigambo n'ebikolwa. Sooka otegeere, oluvannyuma ojje ku ibaada eyo, kubanga ogenda kujja ku ibaada eyo ng'ogitegedde nnyo. Hijja, bangi bagenda ehijja naye nga tasoose kutuuza seeka, kuyita seeka mu kasonda amubuuze, sheekhi, ŋŋenda mu ibaada ennene, neefiiriza obukadde bwange 7 oba mu umra, naye biki byenteekeddwa okukola? N'atafaayo n'amala gagenda kubanga ayagala kuvaayo bamuyite haaji. Olaba oba ofiiriddwa ibaadayo esookera ddala n'okufiirwa ssente zo. Nolwekyo ikhwatu lkiram, tusooke tutegeere ilimu, osooke otegeere obukulu bwayo, osooke otegeere ibaada eyo kikyekubanja, oluvannyuma olumbe. Ibaada eyo, ikhwatu lkiram, baganda bange ab'ebitiibwa, alilmu buli wetugamba ku kusoma, alilmu yankasimu ila qismain, ilimu eyo erimu emitendera ebiri. Ogusooka ilmun fardi au wajibu aini, ilimu ey'obwetteeka ku buli muntu, obaani obaani, nga gweyo tteeka oyina okugisoma. Wama huwa ilmu fardi aini? Ma la yasau lilmukallafi jahla. Buli muntu ng'omanyi nti oli mu siteegi nti Allah akuwandiikako ekibi n'ekirungi, kitegeere nti waliwo ibaada z'olina okukola nga toteekeddwa kubanga togimanyi. Owezezza emyaka 15, owezezza emyaka 18, olina okutuula mu maaso ga sheekh n'akusomesa esswala, n'akusomesa ma huwa tawhid, tawhidi kyekki, kubanga kyatteeka, kubanga ekiyani ikhwatu kiram kyatteeka. Amthilatu dhalik ka ahkamu laqaid, ennamula ya aqida yo. Sheekhi oba muganda wange, tuula wansi osome enzikirizayo, otegeere kiki tawhidi kyemmanja, ki kyenteekeddwa okukola naki kyenteekeddwa okwewala, tawhidi yange okusigala n'ekigambo kya tawhidi. Era oyina okusoma eswala, oyina okusoma zaka, hajji, ba albei, entunda, engula, kubanga osobola okugwa mu zambi eddene, arriba. Nolwekyo ikhwatu lkiram, baganda bange ab'ebitiibwa, sooka osome ibaada eyo, oluvannyuma ogoberezeeko. Atugamba omubaka sallallahu alaihi wasallam, kama rawahu Ibuni Maja fi kitabihi wasahahahu Alallamatu Lalbani, agamba anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qal talabu lilm faridatun ala kulli muslim. Okunoonya okumanya, bannange, kwatteekwa, kwatteeka ku buli muntu, ku buli musiraamu yenna. Awo olowooza yali ategeeza ki omubaka sallallahu alaihi wasallam? Okutegeera tawhidi yo, okutegeera esswalayo ebitandikibwako, okutegeera eddiini yo, ekyo kyatteeka. Togamba, aa, naye ekyo nange bwe naayagala nagenda nembuuza seeka naasoma. Nedda, mubuuze. Bw'oba osiramuse leero, enkya genda obu awo wennyini buulizaawo seeka, nsaala ntya? Awo wennyini buulizaawo seeka. Naye sheekhi, nze nina edduuka ddene, naye ensonga eno banyingidde diba oba nedda? Aha, nedda. Onfunye, akhi lkarim, muganda wange owekitiibwa? N'olwekyo talabu lilm faridatun ala kulli muslim, yani fima la yasa lilmukallafi jahla, kwebyo byotateekeddwa kubaawo nga tobimanyi, eswala, assom, azaka, alhajj, nerigwa mu tteeka eryo. Alqismu thani, omuteeko ogwokubiri, alilm fardu kifai. Waliwo ilimu nga yo, ma huwa hatha alilm? Idha qama bihi man yakfi sakata an lbaqin, ai nti ilimu eyo singa walabikawo abasobola abagisomye, kuffe abasigadde kitumalira, kitumalira. Kamaatha katabahuru fi lulumi shariya, okusoma amateeka n'okuganyi n'okubbikira mugo, khasatan liduat. Ngaomuntu okimanyi nti nze ngenda kubeera mu duat, omuntu akowoola abantu okubazza eri amazima, nteekeddwa okusoma, nteekeddwa okutegeera ahkamu okusingawo, kubanga yegwe abantu ge bagenda okutunuulira. Singa oli aba alina ekibuuzo, agenda kujja eri ggwe akubuuze, sheekhi, ensonga eno, ensonga eno ntuufu oba si ntuufu? Kati ggwe ekyo kikkakatako, kubanga oli mu kifo ky'olina okubeera ng'omanyi ahkamu. Hadhihi lahkam. Nolwekyo ikhwatu lkiram, ikhwati ahibba, baganda bange ab'ebitiibwa, olina okutegeera biki owekitiibwa subhanahu wataala byeyakulaalikako okukola. Kyova olaba yagamba mu surati Atauba, falaula nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiruu qaumahum idha rajacuu ilayhim laallahum yahdharun. Wandibadde wavangayo ekibinja muli mu buli kibinja ky'abantu nga muvaamu abantu abatonotono abagenda ne basoma amateeka g'owekitiibwa subhanahu wataala, Allah n'abakukulamuko oba n'agabawa, oluvannyuma ne bakomawo eri abantu baabwe ne babasomesa ebyo omubaka sallallahu alaihi wasallam byeyalagira oba owekitiibwa jalla jalaaluhu byeyatuziyiza okukola. N'olwekyo nti bano singa tubeera mu katundu, ikhwatu ahiba, nga temuliimu asobola kusaanirya mufu, imagine nga tetuyinaamu asobola kunaaza mufu. Ikhwati kiram, baganda bange ab'ebitiibwa, ebbanga lye mumala nga temuyinaamu bantu abo kitegeeza nti kibakakatako mwenna okuyiga ensonga eyo, okuyiga ensonga eyo, kubanga waba kuvaayo bantu babiri ne bagenda ne basoma ekintu ekyo oba ensonga eyo, kyandibadde kibamalira. Naye kati kikyatteeka ku mmwe mwenna, kubanga teri afuddeyo kugenda kunoonya kumanya ku ibaada eyo. Nolwekyo ikhwati lahiba, hatha almartabati al ula, egwo gwe mutendera ogusooka ku ibaada gyonookola. Omutendera ogwokubiri gwe tuyingira, mahabbatuhu, olina okwagala ibaada eyo. Sharaha asheikh, sheikh bwe yali annyonnyola awo yagamba, mahabbatu ma anzala Allah wa kufru man karihahu, liqawlihi subhanahu wa ta'ala, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Atutegeeza asheikh alaihi rahmatullah, Allah amusaasire, nti omutendera ogwokubiri olina okwagala buli owekitiibwa jalla jalaaluhu kye yatussaako etteeka, etteeka lyonna lye yassa olina okulyagala. Tolina kugamba nti lino etteeka aa nze linkaluubiriza. Gwe liba likkaluubiridde nga tolisobodde, lirekere abalisobola. Naye ate ate gwe togamba nti aa lino etteeka bbi. Wogambira ekyo osobola okuyingira mu aya eno egamba nti dhalika biannahum karihu ma anzala llah fa ahbata amalahum, kasita beetamwa ebyo Allahu subhanahu wataala. Abo abashiriku bamunafiqun, kasita wayingira mu mutima gwabwe okwetamwa ebyo owekitiibwa jalla jalaaluhu byeyassa, Allahu subhanahu wataala yasaanyawo emirimu gyabwe gyonna. N'olwekyo wegendereze nnyo nga Allahu subhanahu wataala akulagidde ibaada, naam, okuteeka mu mutima gwo obukyayi ku ibaada eyo. Gyagale, oba togisobodde gireke, naye togyogerera bukyamu. Tayibu ikhwati lahiba, era n'agamba nti wa aktharu nnas, abantu abasinga obungi, fa aktharu nnas arafa wa ahabba, walakin au qala alayhi rahmatullah, wa aktharu nnas arafa wa ahabba, oba omuntu ayinza okuba nga muli mu mutima amaze okutegeera ensonga eyo, naye mu kutegeera ensonga eyo akyali afunyemu akakukkuluma kuki ku nsonga eyo. Au qal fa aktharu nnasi lam yuhibba rasul, abantu abasinga obungi tebayagala mubaka sallallahu alaihi wasallam, bal abghadahu wa abghada ma jaa bihi, banyiiga nnyo nga Allah abasindikidde omubaka sallallahu alaihi wasallam. Wa abghada ma jaa bihi, tebakoma okwo ne banyiigira n'ebyo byazze nabyo nga be ahlul kitab. Ahlul kitab abayahudi n'abannasara bayagala omubaka anaabajja alina kubeera mubo, nga talina kujja mubaka ng'ava mu bawarabu. Oba ng'ava mu bika ebirala. N'olwekyo kasita baawulira nti eh, omubaka ajjidde ate mu Bawarabu, ekyo kyokka kyabaleetera okwetamu omubaka sallallahu alaihi wasallam. Era wekitiibwa subhanahu wataala nagamba dhalika biannahum karihu ma anzala llah fa ahbata amalahum. N'olwekyo ikhwati lkiram au ikhwati lahiba, baganda bange ab'ebitiibwa, ensonga eyo olina okugitunuulira ennyo n'okugiteekako amaaso g'ennyo okutegeera nti owekitiibwa jalla jalaaluhu ensonga eno gyandagidde nfunyemu akakukkuluma. Aa atugamba nti walladhina atainahum lkitab yarifuna annahu munazzalun min rabbika bilhaq. Ba ahlu lyahudi, abayahudi n'abanasara, bwe bakka obubaka bategeera nti mazima buva waani? Buva wa kitiibwa subhanahu wataala. Naye ate kasita eyaleeta obubaka obwo nga buyitidde ku lulimi lw'omubaka sallallahu alaihi wasallam, ne babwetamwa, ne bakola ki, ikhwatu kiram? Ne babwetamwa. N'olwekyo wegendereze nnyo okwetamwa ibaada, kisobola okuviirako ibaada yo Allahu subhanahu wataala okugyonoona mu maaso ge. Era atugamba omubaka sallallahu alaihi wasallam, fala warabbika la yuminun hatta yuhakimuuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mima qadait wayusallimu taslima. Abo bamunafiqun tebagenda kubeera bakkiriza ebbanga lye bamala nga balinamu obukyayi, nga tebaagala mu nsonga ebeebatabudde kuteekawo ggwe oba kuteekawo mateeka gange owekitiibwa subhanahu wataala. Fala warabbika la yuminun hatta yuhakimuuka, okujjako nga bazzeewuwo gwe n'obalamula omubaka sal llahu alaihi wasallam, hatta yuhakimuuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Ate nga womala okubabalamula ku nsonga eyo nga tebalina kufunamu kakukkuluma mimma qadait, kwekyo kyobalamuddeko, wayusallimu taslima, awo bajja kuba bakkiriza abannamaddala. N'olwekyo man lam yuhibba aya ibada au nabiya llahi sal llahu alaihi wasallam faamaluhu batil, yenna nga toyinaamu kwagala mubaka sal llahu alaihi wasallam, kimanye ekyo ibaada yo ebaki? Eba nfu. Atugamba omubaka sal llahu alaihi wasallam, walladhi nafsi muhammadin biyadi la yasmau bi yahudiyun wala nasraniyun thumma la yuminu bi thumma la yuminu billadhi jitu bih illa kana min ashabi nnar. Mbalayirira, teri muyahudi yenna oba munasaara yenna agenda kuwulira bubaka buno bwenzize nabwo, Allah bwansindise nabwo, ate n'atabukkiriza, okugjako agenda kubeera mu bantu ab'omumuliro. Ekitegeeza nti abayahudi kasita omubaka sal llahu alaihi wasallam yajja, waliwo abaali ku mazima, naye olw'ensonga nti Muhammadi yaleese obubaka obwo ne bagaana okumugoberera, Allah n'agamba nti emirimu gyabwe n'agisazaamu olw'ensonga eyo. N'olwekyo ikhwatu ahiba, baganda bange ab'ebitiibwa, almahabba alkamila la yakunu illa fi thalathati mawadi. Obwagazi obujjudde tebulina kubeera okujjako mu nsonga ssatu. Obwagazi bwolina okuteekawo ku nsonga yonna nga bujjuvu bulina kugenderera mu bintu bisatu. Al awal fi mahabbati llah, oyina okukulembeza nnyo owekitiibwa subhanahu wataala, okwagala nnyo owekitiibwa jalla jalaaluhu. Baganda bange ab'ebitiibwa, ensonga eyo etegerekese. Okwagala okujjudde kulina kubeera ku Allahu subhanahu wataala. Okwagala okwokubiri kulina kubeera fi mahabbati rasul sal llahu alaihi wasallam, kulina kubeera ku mubaka waffe Muhammadin sal llahu alaihi wasallam. Kwe kwagala okujjuvu olina okuteekawo. Lwaki nedda, ng'ate omubaka sallallahu alaihi wasallam atugamba, la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wannasi ajmain, nti teri agenda kubeera mukkiriza mummwe okutuusa nga nze Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yenze omwagalwa we asinga kitaawe ne maama we, wa waladihi, era nga yenze mwagalwa we asinga ku mwana we, wa walidihi wa waladihi wannasi ajmain, era nga yenze mwagalwa we asinga ku bantu bonna. N'olwekyo ekyo kitegeeza ki? Kitegeeza almahabba alkamil yakunu fi nabiyi sallallahu alaihi wasallam. Tulina okukiteeka ku mubaka wa Allahu subhanahu wataala, nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Athalitha, era hadithi ya hadithi ng'eva kusinga okwagala okugjako omwoyo gwange, yani siina kintu kyenjagala okusinga okugjako ggwe, naye ng'ogyeko omwoyo gwange. Wekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amugamba, nedda Umaru, aa okwagala okwo kwa kitundu, olina okunjagala n'okusinga nga ggwe bweyeyagala. Umar n'agamba, ya Rasulallah, al an anta ahabba ilayya min nafsi. Ekituufu kati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, yegwe omwagalwa wange asinga omutima gwange n'okusinga omwoyo gwange. Omubaka sallallahu alaihi wasallam namugamba, al ana ya Umar, kati awo Umar oli ku kiki? Oli ku kituufu. Tayib, almahabbatu thalitha, oba fi mahabbati sharaii llah, oyina okubeera n'obwagazi obujjudde ku mateeka g'owekitiibwa subhanahu wataala, ku mateeka g'owekitiibwa subhanahu wataala. Kyonna kyeyassa olina okukyagala. Kulwaki atugamba owekitiibwa jalla jalaalu nga yazingiramu ebintu ebyo bisatu mu aya eno? Qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakina tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yatiya Allahu bi amri. Yatugamba owekitiibwa subhanahu wataala nti, wange Muhammadi, babuuze nti ku bintu bino ebisatu temulina bikulembezaako bwagazi bwammwe. Babuuze nti okukulembeza, qul in kana abaukum, mwe nga munakulembeza bakitammwe, wa abnaakum, era ne mukulembeza abaana bammwe, wa ikhwanukum, era nga muli bakukulembeza baŋŋanda zammwe oba bakyala bammwe oba ab'okumpi wammwe, wa amwalun iktaraftumuha, bwe mubanga era mugenda kusoosowaza emaali gye mukuŋŋaanya, wa tijaratun takhshawna kasadaha, oba nga mugenda kuteeka obwagazi bwonna ku mirimu gyammwe eyo gye mufiirwa oba gye mutya okufiirwa. Qul in kana abaukum wa abnaukum wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakina tardawnaha, oba nga obwagazi bwammwe mwagala kubuteeka ku mayumba gammwe, mu nsuula zammwe. Aa, nze nina ennyumba gyenzimba, okusookera ddala nsooka kusoosa nnyumba yange, nti kusooka kuzimba nnyumba yange, nga byoyagala okusoosowaza ku Allah n'omubaka, wa jihadin fi sabilihi, ne jihaadi oba n'amateeka g'owekitiibwa jalla jalaaluhu, fatarabbasu, mulindirire ekigenda okubatuukako. Allahu subhanahu wataala agenda kubassiza iqab, netuyita ebibonerezo, nga ebibonerezo ebyo bijjidde ku lwaki? Kubanga mukulembeza ebirala ku ebyo ebirala okusalawo okukola ensonga. Qala sheikh alaihi rahmatullah, wa aktharu nnas arafa wa ahabba walakin lam yazim. Khaufan min taghayyuri duniya. Abantu abasinga obungi ayinza okuba nga asomye ibaada eyo n'agitegeera era n'agyagala, naye ekintu ekyokusatu n'atakituukiriza. Walam yazim, n'ataba na kusalawo ku mulimu ogwo, khaufan min taghayyuri duniya, naye nga kyatya nti singa atiriira duniya ye, ti singa mba nkola kintu kino ngenda kufiirwa kino, aa kansale busazi bwe nti. Ekyo kitegeeza ki? Nti ayina amateeka g'Owekitiibwa Jalla Jalaaluhu agamu g'atagenda kukola ng'ayina ye byakulembeza. Bw'aba atunda, agenda kutunda nga tatunuulidde nti mu ssente yange gyenteekamu ngenda kuteekamu riba oba sigenda kuteekamu riba. Ate okufiira duniya ye duniya, okwogera amazima, ate okwogera amazima kubanga alina kyagenda okufiirwa eri abantu, oba atya okufiirwa obufuzi bwe, nti singa njogera ku nsonga eno bayinza okundaba obukyamu. Nedda baaba. Qal walam yazim khaufan min taghayyuri dunya, ng'oyo omuntu atiiririra ki? Atiiririra duniya ye. N'olwekyo, ikhwatu l ahibba, baganda bange ab'ebitiibwa, qala nabi sal llahu alaihi wasallam, innama al amalu binniyat. Mazima ddala omulimu gwonna gwonookola guyina kugenderebwamu oba guyina kusookebwaki? Guyina kusooswa na niya, olina kusoosa niya, awo nolyoka okola omuki? Omulimu ogwo. Akhi karimu, muganda wange owekitiibwa, obadde okimanyi nti obumalirivu bwokka busobola okusasuza mu maaso g'Owekitiibwa subhanahu wataala? Okimanyi ekyo? N'oba tokukoze, naye al azm, ng'osazeewo okukola nsonga eyo, Allah asobola ogikusasula. Qala nabiyi sal llahu alaihi wasallam fi hadithin rawahu Ibni Abbas radiyallahu anhu, يعني في الصحيحين، عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك. Atugamba Ibn Abbas ng'ajja ebigambo bino ku Mubaka sallallahu alaihi wasallam, ng'omubaka ayogera haditha eno nti Owekitiibwa Jalla Jalaaluhu yennyonnyola nti inna Allaha kataba alhasanati wassayiati thumma bayyana dhalik. Mazima ddala Owekitiibwa Jalla Jalaaluhu yakola oba yawandiika ebibi n'ebirungi, thumma bayyana dhalik, oluvannyuma n'annyonnyola abituwa, abiwandiika atya oba abisasulira atya, asasula atya omuddu aba akikoze. Qal faman hamma bihasanatin falam yamalaha katabaha Llahu indahu hasanatan kamila. Omuntu singa amalirira okukola ensonga yonna, walam yamalaha, naye ate ensonga eyo n'atafuna busobozi kugikola. Example, nti obadde olina niya ey'okuzukukako ekiro osaale leero qiyamu leero, naye ekituufu okubye kalamba, ogenza okujukira bwoti nga baziina fajiri. Wekitiibwa Jalla Jalaalu agamba nti katabaha Llahu indahu hasanatan kamila, Allah akuwandiikako empeera enzijuvu kubanga obadde wamaliridde okukola ki? Okukola ensonga eyo. Nolwekyo obumalirivu nsonga nkulu nnyo. Era n'agamba nti wa in hamma biha faamilaha, naye ate singa aba amaliridde ensonga eyo gikola, n'agikola, Allah n'amuwafaka n'agituukiriza, katabaha Llahu indahu ashara hasanat, Allah agikubisizaamu empeera 10, ila sabati miati difin ila adafin kathira, oba okukubisizaamu emirundi 7, ila adafin kathira, oba n'okusussaawo. Ekitegeeza nti okukola nakyo nsonga ndala, naye ate n'okumalirira nako ki? Nsonga ndala. Byonna abikola ki? Abisasulirira. Allah akusasula ekirungi ku nsonga eyo, naye ate bw'okikola ate akukubisizaamu ebirungi ebisingako kaawo. Era agamba Alhasan, qala Alhasan, rahima llahu mruin au rahima llahu abdan. Waqafa inda hammihi, Allah asaasire omwana Adamu, naam, asinziira inda hammihi, yani kukumalirira kwe. Ai fa in kana lillahi mada, bwekibanga kino kyaleetedde eniya nga kirungi, nga Allah asobola omuwafaka, akikola. Wa in kana lighairi dhalik awqafa au waqafa, ate wekibanga kirimu okunyiza owekitiibwa jalla jalaaluhu, n'akireka. Oyo owekitiibwa subhanahu wataala amusaasira nnyo. Kati n'olwekyo, ikhwatu lkiram, tukitegeere nti Allahu subhanahu wataala akusasula kukumalirako koba omaliridde ensonga eyo. Era min addawati alazima, ezimu ku dduwa omubaka sal llahu alaihi wasallam zeyali ayitiriza ennyo ng'agamba: "Allahumma inni asaluka thabat fi l amr." Ai Allah, nkusaba ompa obunywevu ku nsonga yonna, walazima ala rushd, era ompe okusalawo ku kirungi kyonna. Alazima yani an naqul yani niya, anniya fi lamr, anniyatu assaliha, niya ennungi ku nsonga eyo gyemba ngenza okukola ki, gyemba nduubiriddemu okukola. Era agamba owekitiibwa jalla jalaaluhu: "Wa idha azamta fatawakkal ala llah." Bw'obanga omaliridde okukola ensonga, wesigamire wa kitiibwa jalla jalaaluhu, otuukirize ki, otuukirize ibaada eyo. Naam, almartabatu arabia, eyokuna, omutende ajja kukola ki, ajja kusasulamu ekirungi. Era atugamba omubaka sal llahu alaihi wasallam: "Ahabu lamali ila llah adwamuha wa in qal." Emirimu owekitiibwa jalla jalaaluhu gyasinga okwagala gwegwo omulimu omutono, naye ng'ogenda guwangalirako, ng'ogenda gukola. Gyekyo emirimu Allah gyasinga okwagala, naye si guli nti ogenda kusitukako ekiro osaale laka 20, enkya bikuleme, oba oluddako ogambe, aa, leero kaneebake, enkya nakola ibaada eno. Ya akhi, sukkako newosaala ezi bbiri nonywereraku ekyo, hayatuka kamilatan, ebbanga lyo lyonooba owangadde ku nsi kuno. Hatha ahabu lamal, ekyo gyemirimu Allah subhanahu wataala gyasinga okwagala mukyo oba ku ggwe. N'olwekyo, ikhwati l ahiba, twettanire nnyo okutegeera ibaada gyogenda okukola, era batya wogenda okugikola. Tugende ku kyokutaano olw'okufunzafunza obudde: kaunuhu yaqau ala almashrui khalisan sawaban. Erina okubanga ensonga eyo gy'oli mu kukola kati olwo ogikola lillahi subhanahu wataala, ogikola ku lwa Allah subhanahu wataala, ate ogikola ng'ogoberera omubaka sallallahu alaihi wasallam. Era kyoga olaba yagamba Sheikh Muhammad bin Abdulwahab mu risaala yeeyo gyenkusomedde, agamba nti anna kathiran mimman amila la yaqau amalahu khalisan, nti abantu abasinga obungi bakola emirimu gye bakola, naye nga tebayinaamu ikhilas mu mulimu gyo. N'agamba: fain kana khalisan lam yaqa sawaban. Ate egyo emirimu singa aba agikoledde nga mu butuufu ayagaddemu Allahu subhanahu wataala musiima, ate ojja sanga akikola nga ye bwayagala, singa omubaka sal llahu alaihi wasallam yakola ki, bwe yakisomesa. Nolwekyo nagamba nti ibaada awo yeyeyeyo eba egenda kufunamu akaki, akamogo. Ekitegeeza nti olina okukola ibaada eyo ng'erimu obulombolombo bubiri. Obulombolombo obwo bwe bugenda okutuusa ibaada eyo okubeera nga ntuufu maaso g'Owekitiibwa jalla jalaaluhu. Ashartu lawal al ikhlas fi hathihi libada, oyina okubeera ne ikhlasi mu ibaada eyo nga oyagalamu kusiimisaamu Allahu subhanahu wataala. Era kyova olaba muallifu aleese ewantu awo n'aleeterako shuruutu al ibada, obulombolombo obwa ibada mumuki, mumutendera guno. N'agamba ekisooka olina kubeera nga olina ikhlasi mu mulimu ogwo gwokola. Ashartu thaniya Akalombolombo akokubiri, almutabaa linnabii sal llahu alaihi wasallam. Oyina okubeera nga ibaada eno gyokola ogikola ngaomubaka sal llahu alaihi wasallam bwe yagikola ki, bwe yagisomesa, singa gwe bwolaba bagikola. Kubanga osobola okulaba abantu nga bakola ekintu gwe nolowooza bali ku kituufu, naye singa oba obuuliriza n'obuuza bamashaikh ne bakunyonyola, nedda, omubaka sal llahu alaihi wasallam ensonga eyo si bwatyo bwe yagikola. N'olwekyo atugamba Owekitiibwa jalla jalaaluhu, faman kana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbihi ahadan. Yenna ng'olina essuubi nti ogenda kusisinkana Owekitiibwa jalla jalaaluhu, yenna ayina essuubi nti agenda kusisinkana mu maaso g'Owekitiibwa jalla jalaaluhu, falyamal amalan salihan, fuba nnyo ku nsi kuno okukola emirimu emirungi, fuba nnyo okubanga oyitiriza emirimu emirungi. Wala yushrik biibadati rabbihi ahadan, era wegendereze nnyo mu ibaada yo okukoleramu shiriki, waliyadu billah, kubanga ojja tuuka maaso ga Wekitiibwa jalla jalaaluhu nga ibaada eyo teyagibala. Basiraamu, kansuubire paka awo ntegerekese mu nsonga eyo. Naam, era atugamba omubaka sal llahu alaihi wasallam mu hadithi emu, inna allaha la yaqbal min alamal illa ma kana khalisan wabtighiya bihi wajhu, nti Owekitiibwa jalla jalal talina mulimu gwonna gwayagala okugjako ogwo omulimu nga oluubiriddemu ye kusasulira oba yani kusasula, ate nga omulimu ogwo gwokoze togukoze ku lwa muntu yenna, naye ogukoze ku lwani? Ku lwa Allahu subhanahu wataala. N'ekirala nti almutabaa, okugoberera essunna z'omubaka sal llahu alaihi wasallam. Atugamba omubaka sal llahu alaihi wasallam, innahu man yaish minkum, bannange, yenna anaawangaala oluvannyuma lwange, innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, au qal innahu man yaish minkum badi, yenna Allah gwanaawangazaako oluvannyuma lwange, fasayara ikhtilafan kathiran, ajja kulaba enjawukana nnyingi nnyo mu umma yange. Naye yatuleetera ekikolo oba bwe tulina okwekwata eddagala, n'agamba, fa alaikum bisunnati. Naye we mulabanga enjawukana zisukkiridde mu ddiini eno, buli omu akola kyalaba ayagadde, kyalaba akimusiimisa, fa alaikum bisunnati, imwe kyembalagidde kyokka eki, mwekwate ku sunna yange, wa sunnati alkhulafai arrashidin almahdiyin. Era n'ekirala kyemba mwekwatako, mwekwate ku sunna ez'abasahaba ridwanullahi alaihim, kubanga hum ayanu risala, be baaliwo, be bashahada risala, obubaka nga bukka eri omubaka sal llahu alaihi wasallam. Era hum alladhina awsalu ilaina hatha ddin, be batutuusaako eddiini eno nga bagidde direct ku mbaka sallallahu alaihi wasallam. Era n'atukubiza n'atugamba nti ne sunna ezaabo basahaba abanaaba beekutte ku sunna zange, n'olwekyo kyemba munywererako. Ikhwatu lahiba, era mu hadithi ya Aisha kama rawahu yani Albukhari wa Muslim, man ahdatha fi amrina hatha ma laisa minhu fahuwa raddu, yenna anaazuula mu ddiini n'ayingizaamu enkola ye nga tagiinaako njigiriza ya mubaka sal llahu alaihi wasallam, omulimu ogwo teri gye gulaga, omulimu ogwo guguddizibwa ku nsi kuno eri mu maaso g'Owekitiibwa jalla jalaaluhu, si gwakutuuka. Ikhwatu lkiram, kansubire paka awo ensonga eyo etegerekese. Almartabatu sadisa, omutendera ogw'omukaaga ibaada eno gweyina okuyitamu, ensonga eyo gyeyina okuyitamu, agamba nti atahdhir min fiili ma yuhbitu, okutya ennyo, okwewala ennyo ensonga yonna egenda okumenyawo ibaada yeeyo, okwegendereza ennyo. Mu sharihi mwe yali nga asharaha oba nga nnyonnyola eki omutendera ogwo, yagamba nti anna salihin yakhafuuna min hubuti lamal, anna salihin yakhafuuna min hubuti lamal liqawlihi, liqawli llahi subhanahu wa taala. Omubaka sallallahu alaihi wasallam oba yani al-imam alaihi rahmatullah ekyo yani atutegeeza nti abalongoofu abaatusooka baakolanga omulimu gwonna gwe bakoze nga batiirira nnyo ibaada yaabwe eyo, nga tamanyi nti eno ibaada Allahu subhanahu wataala anaagikkiriza, era nga yeewala nnyo okukola ensonga yonna etuuka mu maaso atuuke mu maaso g'Owekitiibwa jalla jalaalu nga ibaada eyo teyakkirizibwa, nga naleeta ayatullahi subhanahu wataala. Aya Owekitiibwa subhanahu wataala egamba nti ya ayuha alladhina amanu ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malakum wa antum la tash'urun. Bannange mwewalenga nnyo. Awo baali basahabati ridwanullahi alaihim, Allah n'abalabula n'abagamba ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy, temugeza kusitula amaloboozi gammwe ku nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, era temumukowoola nga mmwe omwekowoola gwe Muhammadi nga temumuwa kitiibwa, an tahbata a'malakum, kubanga ekyo kisobola okusindiikiriza Allahu subhanahu wataala okuggyawo emirimu gyammwe gye mukoze, Allah n'agikola ki, n'agisaanyaawo ate oluvannyuma lw'okubanga mugimenyekedde. N'olwekyo ikhwatu lkiram, mwegendereze ibaada eyo gyokola okuyingirira ekintu kyonna ekigenda okwononera ibaada eyo. Era mu bimu ebyonoona ibadaati yaffe oba tawhidi yaffe, ashirku billahi subhanahu wataala, okugatta ku Allahu subhanahu wataala n'ekintu ekirala kyonna. Ebyo byebimu ebintu ebyonoona ibaada yo. Era atugamba Owekitiibwa subhanahu wataala, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik lain ashrakta layahbatanna amaluk. Kitegeere gwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti tukussizzaako nga bwe twassiza bali abakola ki, ababaka abaasooka abaayita, nti kaba kubatanda ne bagattika ku Allahu subhanahu wataala n'ekintu ekirala, yandimazeewo emirimu gyabwe gyonna gye bakoleredde ebbanga, era naawe nandibadde nsaanyaawo emirimu gyo. N'olwekyo ikhwatu lkiram, mutwewale nnyo shiriki muki mu mbeera eyo yonna. Era Asheikh Al-Bukhari alaihi rahmatullah alina omulyango gwe yateeka mu kitabo kye ng'agamba baabu khawfu lmumin min an yuhbita amaluhu wahuwa la yashur, ng'aga omulyango omwana Adamu gwalina okwegendereza ennyo ng'akola omulimu gwe, kubanga omulimu ogwo ayinza okukola ekintu ekikola ki ekigenda okwonoona ibaada ye eyo nga tategedde. Ikhwatu lkiram, okufunzafunza ku budde, katuleete omutendera ogw'omusanvu n'ogusembayo, athabatu ala lhaq walkhawfi min sui lkhatima, okunywerera ku mazima n'okutiriira enkomekkerero yo, kubanga tomanyi enkomekkerero yo ogenda kubeera otya. Oyinza okukomekkereza mu abo ate abagenda kugattika ku Allahu subhanahu wataala. Era atugamba omubaka sallallahu alaihi wasallam, inna rajula la yamala biamali ahli ljanna fima yabdu linnas wahuwa min ahli nnar. Omuntu asobola okukola emirimu emirungi, nakola, nafuba, nakola, nakola, naye ngaate enkomekkerero ye agenda kubeera mu bantu bawa bantu b'omumuliro. Wa inna rajula la yamal biamali ahli nnar fima yabdu linnas wahuwa min ahli ljanna. Ate omuntu asobola okukola ebikolobero, ebintu ebibi oba ebinyiza Owekitiibwa jalla jalaaluhu, kwebyo ife byetulabanga mu butuufu oyo ebintu byakola bimuyingiza muliro, bima yabdu linnas wahuwa min ahli ljanna, naye nga ekyewunyisa ate agenda kukomekkereza nga atodde shahada imma oba ng'akoze tawuba eri mu maaso g'Owekitiibwa subhanahu wataala. Gwe olaba nti obadde osaala, osiibye, okoze hijja, naye akaseera ko akasembyeyo n'okola shiriki, waliyadu billah. N'olwekyo okutiirira eki enkomekkerero yaffe kintu kikulu nnyo. Era atugamba Ashekh Muhammad bn Abdilwahab alaihi rahmatullah nti wahatha aidan mima kana yakhaf. Minhu salihun. Era n'ekyo kyekintu ekirala eki basalihun, abalongoofu, kye baali batiirire nnyo. Era mwe muli dduwa y'omubaka sallallahu alaihi wasallama ng'agamba: "Allahumma ya muqalliba alqulub, thabbit qalbi ala dinik oba ala taatik." Owange gwe omulezi wange, "Allahumma ya muqalliba alqulub", gwe akyusakyusa emitima, "thabbit qalbi ala dinik", nkusaba onyweze omutima gwange ku shahada oba kukutya gwowekitiibwa subhanahu wataala. N'olwekyo, ikhwatu lkiram, tukumekkereza darusu yaffe eno nga tulabye risaala eno ala wajhi likhtisar, mu mbeera ey'okuyimbayimbaya, nti ensonga yonna gikole naye ng'okimanyi nti ibaada eyo eyinza obutatuuka mu maaso g'owekitiibwa jalla jalaaluhu singa oba teweegenderezaamu ebintu bino musanvu nga Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab alaihi rahmatullah byeyateeka mu risaala ye eno. سبحانك اللهم وبحمدك، واشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.